Omwami Muhammad era abuuza nsaba kumbulira ku bubonero obutono bwa Qiyaamah obulisembayo obunene bulyoke bujje. Musomo munene kati nga endwadde zino ezitaliko ddagala, endwadde abantu okufa ekirindi, abantu okugulumiza abayimbi ne banyooma abayirimu, abantu okuzimba ebizimbe ebiwanvu ebigenda mu bbanga eyo, abantu abaali balunda ente nga tebalina nakagatto nga tebafuzi kati. Yayogera obubonero bungi sallallahu alaihi wasallam. Abakyala okubanga be bangi ku baami, tebakyala basufu bungi yarabbi. N'ekyo si kyaleero kye tulimu kino. Obubonero obutono obusinga bulabise, obunene tebunnatandika. Amiina rabbi. Amiina rabbi. Onabuuza nti Imam bwe mba nsaala nsobola okutandika ne suratu Naasi ku raka esooka ey'okubiri ne nsoma suratul Baqara wetandikira. Mu sunna todda mabega. Naasi gy'oba oteeka mu raka eddako. Ekyo kijja mu salatu tarawiihu nga mumalako Qur'an. Ekyo kijja mu salatu tarawiihu nga mazeko Qur'an nosoma Naasi era keddako n'ogenda mu Bakara kubanga Qur'an eba eweddeko. Naye mu swala eza bulijjo nedda. Olina kusoma ng'ova mu Bakara ng'odda eno bw'oti. Naam. Onagati singa mvudde mu nsonga ayitibwa omukyala Rashida nvudde mu nsonga nezijangayalamu okunaaba ng'olunaku enkeera lwa sunna nzikirizibwa oddusiiba era mpeebwa bbanga ky'okunaaba. Anti era olwo olunaaba lulinga lwa haidh, lulinga lwa janabba. Ne Nabbi sallallahu alaihi wasallam yali ne bakyala be naabira ne haidhu obudde ne bukya mu Ramadhan nga tannaba nga janabba ne bukya nga tannaba janabba n'aginaba nga bukedde. Tekina buzibu asiibe nnyo anaabe mangu taluyisaawo nnyo. Jjukira nti abagenda nakusaala alina salati subuhi anabe mangu okuyekikinga nga bukyali. Mukyala namuyanja agamba nti tukubirizibwa okusaba mu swala specifically nsabirwa ku tahiyatu eri oba ku sujudu. Eswala ezizo eza sunna kubanga olwo eswala ezaffe eza faraba Allah ziyatulabikako ezo ndala ezo zisaabe naye bwe osala ezo eza sunna osobola okusalira ku rukuu'u, osobola okusalira ku sujudu, osobola okusalira ku tahiyatu. Ezizo eza sunna nga qiyaamul layli naye oba osala esala ezizo zireke nga bwe ziri. Waliwo adhkaari ng'ate duwa nzikirizibwa zijja oli mu bifo baziŋŋambiro zisoma nyenziteeka mu kusaba kwange nga nsaba. Ezo duwa si adhkaari. Ezo ziba duwa ate rabbana atina fid dunya hasana. Ezo osobola zisoma Allahumma hasibni hisaban yasira, osobola zisoma mu bifo byonna oba rukuu'u oba sujudu oba tahiyat. Naye subhana rabbiyal azim oba subhana rabbiyal a'la ate ogiteeke mu tahiyat oba subhana rabbiyal azim ogiteeke ku sujudu nedda. Ezo zisigale mu bifo byazo, ezaweebwa ebifo byazo. Alhamdulillah.